nababulira ko wano ku mbozi eya momo ebadengeze tambula nemba subizo okubasomera list yaba Celeb bonna watu tuba maleo ni abo abantu bamwe abamanyi abazze bawukana bafumbo nga babadde bafumbo ne ubatamukako ebintu ne bikawa ne bigenda bityo bityo abafi baserebo wano mbagala nnyo mubeeyagaliza mubalabanga ba icon bamwe n'ebizigadde lwaki tebawangalira mu bufumbo lwaki laavu zaabwe ziri at risk ensonga nnyingi nnyo eziweebwayo ekisooka kya byonna ensonga esinga okubeera enkulu kwewulira lyanyi baserebo wano buli omu abayewulira eryanyi buli omu abalooza y'asinga ekyokubiri ze kyendowooza baserebritiz bano obuzibu balina bangi babalaba obeerawo ng'ogwe bbaawe ng'oli Celeb munne naye oba oluusi nga jesi Celeb naye nga mwagalana baserebritiz bano obuzibu balina buli bumu nti buli omu abamulaba ate batuna baitwedde bawasa obeera n'omukazi nga Celeb nga naawe oli Celeb katono n'omukazi nga Celeb naye nga buli amulaba ayagala amwebakeko nze nkubuulira awo baserebo bo olaba baagala obbali abayitirivu si basajja si bakazi buli omu abeera eyo kati abakazi nga abate otuka kubakazi kijja kujja bagira because obeera nga gomwa etuka tugamba etaano etaano gwe bbaawe omusajja najja nga agendamu amiliyoni na miliyoni buli lwamu ebakakamu obukadde butaano buli lwamu lyo obukadde butaano kati ogenda okumaliriza nga tomusigazza ate abasajja balina sente bangi nnyo kati that's why babeera awo kati abeera awo nga tatebenkedde obo nfuna buli omu babalaba balinga bunyonyi bweru ensi yonna ebeemulaba buli omu abayagala mukalakata kati ogenda okumaliriza toza some of the reasons nasima nano tebakolaki eyo ze mbawadde yange naye kasooka okusomera list osanga na buli omu lwaki yatabuka ne munne list yange gye nakoze eriko prima katandikire ku Rema ne Kenzo. Rema ne Kenzo bano mukimanyi beekwana nebaagala n'emyaka egisukka mu etaano. Rema n'azaalira Kenzo omwana amaalo naye oluvannyuma baale magana twagenda okuyingira 2019 nga tebakyaliwo bano ezimu ku nsonga ezabatabula ezaateekebwa mu ddiiro Kenzo kugaana kuligolayizinga Rema nga mukazi we officially mu public. Rema ayina ebigendererwa bye nga ayagala afumbirwe ayagala afuuke omukyala housewife nga bw'obiraba bwe biriwo kati ewa Dr. Hamza nti byayanoonye wa Kenzo Dr. Hamza yabikola ng'okugeza nyanjula Kenzo lwamugamba nga yanjula Rema yaddanga mu kuseka ku zinterview ayinako ne weyagambira nti munaye nze nkyana bye nkyamaliriza kati omukazi yalaba nga etime emugenzeeko nga alaba omusajja ali mu bibye ekyavaamu n'amuvinga on n'ensonga zaabwe endala ezibeera eyo eyo neggwa waliwo ya prima bano baakamala okwawukana juzi prima kadash ne jostedi bano n'okukyala baakyala era babaddewo nga batambula for almost 5 years beyinamu n'omwana mulamba naye obutakkaanya era bwajja stiiru bwajjanga bukula naye obalabika mu public prima okugenda okugamba nti jostedi yalumba amakaage n'agakuba naye overall emboozi zaalingangayo mabegaawo obutakwatagana bwalingangamu era obwenzi bwakulembera ekintu kino wakipikamu nnyo era olwawukana jostedi olwawukana ne prima gwali mwezi gumu tegwawera nakuwera ng'ovuuka agala kusoni kubaita mister henry akwana prima kadash bw'olaba ng'omuntu oyawukanye n'omuntu mu bbanga lya wiiki emu n'afuna omusajja omulala oba omukazi omulala omumanyanga nti bamaze ebbanga beekwana because wotunulira range ne period henry mwe yakwanira prima kadash eyali mukazi wa jostedi lyali bbanga tono nnyo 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 kubanga bali bakamala okwanga nga byali mawulire after just 2 weeks ne resurfaced byalabika nti munnange okimanyi nti prima ayina omusajja omulala kitegeeza baali gye bali nga beekwana baludde nga henry akuba ekikopo ajjewo jostedi jostedi ayinza okuba nga bimanyina bimanya naye nga abisirikidde kale no byebyo byabo Sasha Brighton ne Shonga bano okwekwana kwabwe kwava ku Shonga okwawukana ne mukazi we oli omu Malawi gwe muyita Dorothy ng'amuyinamu abaana basatu era nabo baali baserebu Dorothy okwawukana ne Shonga at first yagaba omusajja yali afumita buli wamu womanyi nga tafumisa ebitooke bye bigwa kati bwavaawo najja sanka n'akawala ka Sasha Brighton aka desperate nga kakavana mu bandi kanoonyawe katetenkanyiza bulamu tekalabawo jukira nako big eye yali akamalo kamenya omutima nga kasuubiza eggulu n'ensi kale kwe gamba kano kasola ke galo kali kafusiviranirake najamugwamu ne batubuzaabuzaamu manager
ogenda okumaliza nga bafudde mbwa manager bafuse boyfriend na girlfriend bafuse mshala na mwami kati bamaze okubanga tono nnyo bayawukanya jjo juzi wano era buli una conference nga batadde munne obwekitegedde b'ensonga zaitu zabadde kiriya bulungi naye nga baalemaganye era awo binoonyezebwa bulamu bwenzi na nsimbi Stacia Mayanja ne Charles Sechewa bano baalinga mu Eagles Production bonna ne bakuba emiziki gyabwe ne batuuka ne balemagana nga buli mulevo ziri nnye Stacia alinnya labala kya levo za Shiza Sechewa of course Stacia alinnya levo n'asinga Sechewa okubeera wakabi ekyavamu n'afuna abasajja be n'afuna kitaka n'afuna simanya ono omusiraamu abaasi mu biru era n'afuna egenda ng'etabuka ono bambange mbaga nge bamugoba ne bakufumwa ne busaanawo bwe twavaawo Bad Black and Sky West Bad Black ono record ze yomu kubachara abajja ku scene nga yaja na sente sente ze yazifuna mu amalaya yaba muzungu babo muzungu oyo mugube 2011 na arandiko okujana trending nga nyonyo awo nyagala kubasajja nga made sente ngo abali official betu amanyako ngojeko muzungu then ofa nga naja kugama awo naja kufuni wabanji nyoko banga yagamba ati omulimu gwetunda kati buli amuliamu tewewana buli bawo nebe yavayo na yanjula kensi ne bamanya Yono Sky West ovuke yawe lange bombo waka miti. Ono, Bad Black akera kukwezi kumachala gamba pita iti yawe deo. Tachamu itaga. Era Sky West msajia fini bago bebwa. Na agenda. Zari Hassan ne Diamond Platinum. Bano kume bini mkumi na mnana. Te yabaleka waguru. Kuna kula lua bagana. 14th February. Te basigala waguru. Era baya ukana. Zari agendo kujambula mwa Diamond Platinum. Nga Zari yali mfumbo wa mgenise mwanga. Edanga bali batamuka ni bawukana ochitegede bwe bawukana zali yadukira wa Celeb Diamond Platinum nga musinga ne miaka 13 miramba na muzalamu abana babiri bwamalo muzalamu abana babiri nabo ne batamuka ezimu kusonga Zari Hassan ziyawa ezamuja ewa Diamond Platinum nga gama to musaje tayisa sikati era bwo muli abana Diamond balina aina abana nga bana mu bachara bana kale ensonga bezi tobezili bwe batuvudawo MC Cuts ne fiye Ono fiye, without MC Cuts, osanga tuwani mutegede. Way back na tuta asoma, fiye, Cuts ya ita fiye, kuma ya kero kweda mbutala, fiye na janga avuda avude Rwanda na Maroge, Cuts na amu kolachi. Na amu kuatako, he got no money nebi sigade, but he got more love. By then, Cuts ya ina nyosenti, niya ina uko omkwamu. Na teka o love, na teka ono mbidi, na promoting omchalo, na amu zimba, na amu fula fiye gutumanyi. Juzi fiye na amu surau. Obo chitekebi. Ii, kari no, vitu vile vizibu. Nabira naka isempala. Nabira, ono. Nabira, yajja kusini ekampala nga teri ya mumanyi. Najafu no musajja sempala, muganda wabada tifu seba gana familia ya mani. Era Nabira okufune chifo chari mwe chuba parliament. Abajitangalo di brigade. Eya omugenzi na santege seba gana. Muganda wa sempala. Baya gala bazimbo mchalo unu, abede wa levels abu, kwa wali waga ganga isi wakabi. Nebamu zimba kwa wali wama nga wali influential by then, Muganda wa Sempala nasa yali meya wa Kampala. Katini Sempala nga naina waka senti, Muganda umulanga uyo, MP. Neba building mchalo unu mlamu wawe, nebamu zimba kwa mjemu wa mtu, buwamu na mtu saku topo bati. Naba angalengi laba na wafinisha siwa la mreba, ate ya mgobi, rafu ni kuwawo. Nitugena kubujingo, nete dinaluswa. Bano baya gala ne miaka 29 na uti yako ne kumbozi Teddy Bujingo yalabijanga Teddy na Ruso yalabijanga Bujingo kwa Bujingo ali msajja mwavu nga tayina mu kasente ne bayo 29 years ne bazimba empire enene eya HPM Canada Ministries joli abala muono Bujingo yagenda kuvaya kulangira mukazi ngabo yali atonya emiaka 10 era ogenda okumaliza nga Bujingo agobye Teddy na Ruso mu bufumbo era processing kwa okana na amazi ageze ne yali omukozi we kuredio ji, in fact wako langabo na kuimpact webase yungani wajabo neno ku HPM, Canon Ministries then nafuko mkozi kuredio ya wene TV nafuka mchalawe, yuwe tuwebili wetufa unetuge na ku Cindy neke ni Muisa badobaya gana waka siya karono nyo badanyumi yako ne Cindy yanga matike ni Muisa vilozo vyari bito gana wako tebe nkela edo geno kumadiza, ngabao kanyi bagenze kuchirara keni yomu na wabu kila fina mgerua ulava kumimi Cindy nada kumimi fina mgerua Na mkola chichimuchi ya kola Cindy. Era Cindy nefina mama la kembi ya hangatiba guzagana. Mpaka jo juzo na sende za msefe ni weza wagase. Eza yuma. Utufudeo. Wini nwaji no umula stawe. Wini nwaji ya ino umula stawe. Mbamu itanga gaza.
we ya muzala mu omwana ne agafuluma galagati nwaji omulasta yakubanga nyo nwaji mp era ngatamwa kitibwa nwaji uno kujja kusini yagira mu bitu bine byako kokola next related singiti ebyali bya ban tv mbijukire kugaba milioni ya 5 yayimba bulungi babero ne bagamba wae katum signing muswangza vene ne bamuteeka yo weyo yaine kisajja che chimuchi cha muzala mu no first born gwalina ngati musabule mp ah deni mukumuku mp ali nwaji nagenda ngakuwa na focusta ne babanga ino omulasta bacha machinga ogena kumaiza ngabawo kanye uri at level izaula abantu lwasa nina batanzi mibali recent wano myaka 5 ngabagalana nenga lwa ezimu kusonga lwasa ziyawa yagama ndi nabatanzi yagano muzalira echo chimu echo kubirimbu yagana yagano kumulaga public ntibawe ngabage na mu meeting aja yambade sharia ngaja yebise ina maso ensere be kumanya ndi nabatanzi agalana ne lwasa kale lwachi andi bade wechitio ngali ya sente za mulabidi afuke mbaroka ze mchimachi muteka mwa mulabidi amtade musene na bulichimu wabula ngo mukazi olokuba akola ku TV za nya filimu yagano okwanjula rosa public bimba gambye ndi omuntu abelawo ngatali you know ngatakweulira obo kitegera that's why ne baselebono badiba nyo ndi abelawo ngali nga gukwagala kuyamba rwasa musajja mugaga nabatanzi nga rwasa labidi nabatanzi mu bulichimu 5 years nenga nabatanzo lakali yaye ati okulagala sa public oleso nga gamati bwana agalwa sa public abasajja bamukwana ka bale bali bagenda muta bagambe otumanyira mula bibili kurema remo for ya fumbilwa mzo officially akatadeke kagwa obwachitegera abantu kati baselebo bati ebi ebintu kuba baberawo kula sympathy oleso nga ati bobera nga toli este kutegede nti oli mufumbe eri jindi abawala bobera abasajja abana banji babera bakwegoma oli mabera aloza abajja kuagala then abakazi chechimu kati omusajja abeerawo nga ayina omukazi we nenga taswamulaga mu public lwaki lwansonga era image yagala okukuumawo sympathy abantu bagambe bambi bambi ali singo n'ebirala ogenda okumaliza nga kyekyo kale ebyabwe byebyo bwe tuba tuvuddeawo Judith Babirye ne Ssebulime Paul bano bonna baali b'MP b'MP abaagwa Judith Babirye yajja ne tumuwa obululu bwaffe n'amala paalamenti emyaka 5 nga nakyayogedde kyesemba kyetaavu nga yogeddeko yale yewandiika kwandisi mukono nga asapoti nga togikwatako ono bwatuuka mu paalamenti yeegwanyiza musajja mu paalamenti nsereko Paul Ssebulime Ssebulime ono yalina kukyalawe nga Nalongo nga bavudde bonna emabega olwokuba batuuka mu paalamenti bonna nga geegi zenkanankana Ssebulime n'asalo n'abuuka ne Judith Babirye naye oluvannyuma makati awo nzijukira nga Judith akyapaala n'omusajja Nalongo yagamba Judith tojja kufumba bakulimba ze ndi Nalongo oyoga ofumbidwa taatawo ojja kugiwulira era Judith ofumba bwamwokya ogenda okumaliza nga ate akyabulimu ngaabutuseemu tulinawo obulala obwali bwa Faida Nakazibwe ne Sali Faida Nakazibwe ne Omar Sali bano byasaanawo kiki ekyabatabula Faida Nakazibwe ng'akava eri ew'omuzeeyi we Haji Gongo ng'akamala okuva mu bufumu mu relationship gye baalimu Faida Nakazibwe yabeera n'abeerawo najja afuna oluvubuka oluto olusali olwamulimba mbu ludokita naye nga lwali lukola bwa sikaali Dubai kale Faida okukola sitokwe naye yamupaganya n'amufumba n'amuza mu position to an extent n'okwanjula ku Faida kwali kuganye ne bamutikka ne bamutwala e Dubai kiraje bamuwowera ebweru nikaba agikolera bweru nadde mikono agimaliza ono nga agudde mulavu agenda okubaza ng'ovuka ali mufere nnyo na ufunako neko information ng'eve London ku mvubuka ono nga ayina guy mukazi wa chali wange yali akwana obwekitegedde nga muyiri bya nga akwana buli nsonda mukulu oyomwala n'omukazi gwe yakwana nge London yawo yali oyo mukazi yali abeera Kampala naye nga bawe abeera London mukono gwange Mike so Sali naye yamufera bwatyo balina kakundi bafera bakazi abagagga n'abakazi abafunyeemukko kati Farida baamufera olufera agenda okizuula nga mutuufu omusajja si level zero naye ajeno nitonze lwaki yakyawa Sali yamulimba nnyo n'amaliza nga mupi wali eyolavu nayo neesaanawo eya Juliana na Uma way back long way back Juliana ino musajja gawa mitanga Michael Uma asi Michael Uma kasi mu Uma ne yakubanga ebikonde baaliwo lavye neberawo ne baawukana awo tebaina kya definitive reason ze batuwa waliwo ya Evelyn Lagu ne Tony Lagu omusajja ono omusudani ibaya garana ne baawukana lwakamanyiro bwenzi nebisigadde ogolavu ne sadawo ne badda kubirana Natume ne Muganza abona wote bawangala. Rebecca Jingo ne Joel Isabirie onoza Isabirie musajja akyaso kwera mu media na wasaba kazi ngate bonna bali official abakazi abataka wansoba 3 azenga abawasa
gabi gwa kwana kam bamba ga namba okuzi atasago no chitegede nenga jolo isabidye Rebecca Rebecca ni yawa yesoga ze zimuto tuzi atiyekuza onogola bakumwa sane ne kopita yajja ne yebongera mbanga ne mnango foti yawe ramya de banga eliwirako ne bamaliza nge nsonga bawukanye nga bagenze kubidala oba mu chitegede bulungi nyo so list ya baselebu mpamvu tebawanga lya mfumbo lwa nsonga ze mbagambye ekitoka kya bina tebabira concentrated baba labankana bwaya kera kumacha na gama tunye mkazi wange market yegwa ni fan base ni gedera ochitegede tebate bikira gobera obera ngo mu akakadde ko olina jange na mu kadde 55 na kuchawa obo chitegede kale biye byo bibine bintu bana batanzira bela munji chaja kulisa kulabirira nenga nza na muzali dadde okumula ga public nza mtegera ayobizibwa olwo chovola ba mubala ba jibali bale medo obufumbo echi bale meso obufumbo za delusions nti abera awu ngana tebengedde ebirozo bina biri kukali ya yitoi za muga matekera okube chidongo tugendo fumbe araba ngosaga na busazi obo chitegera so abewa ne bafumbira be batini ne bobera ah nze wa somanu mwe bale nyoko anga mtu gobera edition ne bade special edition njiba kolide namu mtandikira omulongoreze.